Kyenjagala omuntu olwo mwetaaga omundi. Ani? Inspector. Ah, eh. Kasigo. Eh, Kasigo. Kasigo. Ha. Era oyo gw'olaba oyo yandeebuukanya. Kasigo oyo naye kiki yeeyita ki? Yandeebuukanya. Ne bw'olaba nga ne butusi sikyazi. Kasigo yanfuukidde ekizibu. Wano nagenda ne mmusanga, ne njogera naye. Ne mugamba njagala ensawo y'amayuba. Tagireetanga. Ne mugamba njagala amatooke. Talina kye yali akoze. Tagaleetanga. Oh. Kasigo nfuuka simanyi bwe ngenda kukola. Era defense kyenkusaba. Kyenkusaba. Njagala Kasigo nga mulamu oba nga mufu. Mukube jeke. Njagala Kasigo wano nga mulamu oba nga mufu. Era kasita oyogera omwaka w'abangi nze nkolerawo. Okolawo ki wa? Bw'oba okolerawo, okolerawo ki? Okolawo ki wa? Inspector. Sooka osembeleko wano togenda mirere. Obudde bwagenda mirere ate kugenda bw'oli mu kutematema. Nze chairman yangamba nti sigenda mirere. Chairman obuyinza bw'emirere tabuyina. Kati nze wankubakuba dda nali nze kutendeka mirere n'emere sikyasobola kugitendeka. Kati onoogenda mirere oba nkugondezeemu kyekiriwo kati. Anti kugondezaamu obimanyi naawe. Baako ky'okola sobole okulaba nga tuzza embeera. Oba osooka ompe aga tunaabyogererako awo mpola mpola. Kubanga tukooye okulaba obulungi bwo ate nga gwe gagenda mirere. Wadde olusi nabo olwabwere naye lalabalabala bwe lutunula. Naye abantu b'oku kyalo kuno banjagaza ki mazima ddala. Era navaako kyenjogera nga batubuuza kuntwala wa chairman. Mbakolera ki naye oba nve ku kyalo kino. Bannange. Naye abantu b'oku kyalo kuno banjagaza ki mazima ddala. Kyoba atandika okugombodde ejjuuni lyange lino. Kati laba ebyange byonna byonna buli kimu ekyange kyonna kyonna bakitutte bakimazeewo. Tebakyayagala mbebeere ku kyalo kuno. Sipindame n'okuntama. Mwami Kasigo. Omutendesi waffe omulungi. Gwe bangamba okubaleetera okutendeka emmere nze nina obbanoonya. Nedda ssebo mukama waffe. Mwami Kasigo, bangamba okujja okutendeka emmere nze nina obbanoonya. Nedda ssebo mukama waffe. Mwami Kasigo, bangamba okujja okutendeka emmere nze nina obbanoonya. Nedda ssebo ow'ekitiibwa. Lwaki nze mbanoonya? Omuggo guno ogulaba? Ye mukama wange. Mutendesi waffe omulungi. Ngenda kukukuba kubanga tetukyagala kugenda mirere. Mwami Kasigo gwe ngamba oyagala kudduka? Nedda mukama wange, nsobola kudduka kusinga mutendesi waffe. Sembera wano. Mukama wange taata ssebo ow'ekitiibwa omulungi. Tewali lunaku lwe wali oyise kutendeka mirere ne miisinga. Buli lw'oyita mukama wange ssebo mbaayo. Buli lw'oyita sisobola era kujeemera tteeka lyo lya kutendeka mirere. Mukama wange taata ssebo tonkuba kitange. Aka nkuba ompulire. Nedda kitange. Totta. Mbadde era nsaba. Onsonyiwe busonyi ngenda kuleetayo amayuni ge naaba nsobodde okuleeta mukama wange ssebo. Ogenda kugaleeta ewange? Ye ssebo omutendesi waffe omulungi. Naye era olina okugenda mirere. Sisobola era ku miisinga era tewali lunaku lwe wali oyise mirere ne sijja. Era okugenda okutuukawo nze olwedde mba natuuseewo dda. Naye okuggyako kati bano abalala b'oku kyalo abatanjagaliza kubeera ku kyalo kuno be bandeetera obuzibu era olaba nti buli bw'otuukawo kyova olaba era bateekawo embeera ekulaga ne Muzeeyi Kasigo tabeeramu mu kutendeka. Ne gwe nze mbulira olunaku lwe wali oyise okutendeka emirere ne sibeerawo. Buli lwonna lwonna buli lw'ojja nze embeerawo ate ogenda okutuuka mba natuuse dda. Kitegeera ssebo ow'ekitiibwa. Saasira taata. Njagala by'oŋŋambye obireete ewange naye era tulina okugenda mirere. Ngenda kubeerayo. Nja kuba tonnatuukayo nga nze natuuse dda. Ate nkooye obbanoonya omuggo guno ogulabye. Ndengedde ssebo ow'ekitiibwa. Kati mwangu nnyo. Nze ngenze. Ntwaladde ennaku ku kyalo kino. N'obaako k'okola konna konna era be bajja nga bakufuukira ekizibu. Kati dakiika emu musibeera mirere naye tewali lunaku lwe nali miisinze genda mirere. Buli lwe batendeka emirere emba gyendi. Naye n'omutendesi naye era nze gwatuukirako. Nze nafuuka ki ku kyalo kuno? Ye kisiva ku kyalo kuno ne ŋŋenda ne nkibalekera. The Inspector.